Bampita Dr. Kansiiwa liloride mu magezi musibye mu kyabatabane bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange muganda wange obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwe bange kunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo sharing ano gisharinga leero muganda wange tugenda kulaba omuddo gwe bayita Kamyu. Kamyu muganda wange aina emigaso mingi wadde abasinga bamumanyiko kwokya era tebamusemberera kuba bakimanyi ababula era w'omukwatako ayinza okuba bula n'akusiiwa ku mukono nawe nota n'okuta naye gy'akoma okusiiwa gy'akoma okuba omukambwe oba gy'akoma okubeera omukambwe okujjanjaba endwadde ze ngenda okumenyera. Kamyu ayongeza amaanyi g'ekisajja ku gwa omusajja gwe bayimbira Tengerere. Kamyu ayongeza appetite ku gwa omukazi atayagala bintu byakkoze n'athena ng'era ekigambo ky'okwethenaathena obeera okikola lwannaakola nta kino kamalega wabba wange kuba munnange yampasa kukola kye kuntomba naye nga gamazima towoomerwa kigambo ky'akwethenaathena nawe ŋŋenda kubeera nkuwa eddagala era nkubuulire enkozesa ya Kamyu ono obeere ng'osobola okumufunamu enjawulo. Kamyu ayamba okuwonya sukaali ku gwa omuntu wa sukaali nawe gamazima tereera n'omuntu ayina eve periodze nga omukazi gamazima avaamu omusaayi mungi nnyo nawe funa akatebe otuule nkunyonnyole engeri gy'ogenda okozesaamu Kamyu okubeera nga wejjanjaba obuvuna obwo oba nga wejjanjaba endwadde eyo oba nga munnoowo era yakunyumizaako ayina ebirwadde ebifaanaganako nga bino nkusaba bambi obeere ng'omusharingira vidiyo eno asobole naye okwejjanjaba tweyagalire mu bulamu bw'edduniya ffenna tugenda tandikira ku kino ku ndwadde ya sukaali. Mulimu abantu abalina endwadde ya sukaali na sukaali abaluma olumu nga tebalina ssente zigenda kuba nga zigula empeke oba ogenda mu ddwaliro buli kaseera ne nga sukaali buli kaseera alinnya. Muganda wange ogenda kufuna Kamyu, w'ofuna Kamyu ogenda mumwanika naye mwanike mu nnyumba tumwanika mu musana kuba onoomwanika mu musana agenda kugwamu amaanyi ogatteko ekitafeeri nakiwo kyanike bw'omala okyanika begatte obisekule bulungi bw'omala ng'obisekula ogenda bijjamu ensaano bw'omala obijjamu ensaano nkusaba busabe buli w'ofunyemu obudde oba ku kyayi gw'onywa bikozese ng'amajaani sukaali ajja kukakkana era ojja kubeera nga gamazima weyagalira mu bulamu bw'edduniya nga sukaali talinnyalinnya ng'era ali ku nnomo levo. Gwe muganda wange atawanyizibwa amaanyi g'ekisajja nga buli kaseera bakuyimbira Tengerere omusajja omukazi n'agikubambamu gamazima neegalamu okusituka nobwebuuza kiki kino. Muganda wange ogenda funa emirandira gya Kamyu, bw'omala ofuna emirandira gya Kamyu ogenda gisekula, bw'omala ogisekula ogatemu emirandira gya Kamulali, bw'omala ogatemu emirandira gya Kamulali muganda wange osobola okugattamu emirandira gy'omusa omaru gatamu emirandira gy'omusa muganda wange ogatemu n'egy'omugavu obifumbe ogatemu kawa n'entangawuzi ogatemu mbisi gw'enjuki obinywe nga byokya ku makya n'olweggulo bw'ona obinywa ku makya n'olweggulo webunaazibira ogenda kubeera ttalitibu nga mukozi nemmano oli kabaka ng'era olwawo okumala omukazi akubuuza tinino gamazima bazee wange nga leero olina amaanyi mangi naye ng'eddagala lyavuddeawo lwakuba ngenda nembawo eddagala baganda bange ne mugaana okumpa omuzigu eddagala wendikuwa n'olikozesa nga naawe olabye ati nolikoledde nnyo tekiŋŋaana kumpeereza kukka mobile money n'ogaha gamazima Kansiiwa kankuwolezeyo 200 naye weyagala eyagaleko nange nengulira abewange ekyokulya nzize ku mazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala oba omukazi atalina appetite nga gamazima kyappetite kye ekyokumuzina kiri wansi nnyo nga gamazima era ebintu by'okumuzina tabyagala nnyo ogenda funa Kamyu ono mumala mufuna ogenda mumusekule ogenda mumwanika omusekule bw'omala ofuna Kamyu muganda wange funa ekifo abakazi kafumita bagenda obisekule byonna wasekyo obifumbe wamu ng'okasemu n'ekitonto obeere ng'obifumba bw'omala obifuma ne byesera bulungi binywe nga byokya bw'ona obinywa nga byokya bigenda kuleetera okubeera nga bibusitinga omusaayi bibusitinge ensulo bibusitinge appetite yo obeere nga gamazima olina appetite yo kukozenaathena naawe alumizibwa mu periodi zo oba sekyo gwe aleeta omusaayi omungi ng'olina eve
periods zo ogenda funa emyanda ya Kamyu obirengo ogisekula obirengo onywanywa ko nayo kibabeta no birango onywa ngotuse obango olimu periods zo zenyene mu bironywere dagala lino zijja tandiko kubanga zikendera ntule dagali ya manyingesajja zibe na kubiri ngo zina noza na bikoito muziki mwemana ntule dagali ya mazigechala zibe na kubiri ngo samulanga mnya Rwanda liseleza telika lizariwa mwemana na ukubuguma liru inseleza infections galantena kubiri nge samulanga mnya Rwanda olinywe la mata bobanga tunywa mata nsoburo kutabulia itali ya mata ntunda edagala eligeza kabina elijja kumugaba eliteleze bere eliamuwebwa njagala kumpasa nonya musajja njagala mbaga musajja wanga akitinga njagala omunfunirio kasupaloko na kuonka ina kasupaloko akasobola kwato omusajja banze nilabwerera bakasajja bampe 15 mutwalo ekinene nnyo baba besesemu bampe 3 nawe jankuweddagala omusajja abirenga asobola kuwa sente zirimu amagezi noberenga asobola okweyagalira mu dunia business ezunga namu ekisirani edagali jake bisirani bedroom issues zisinga zonna nzikolako era kyesitakolako nkugamba tino echo sechekolako nsangibwa kitende ku lugudo lw'Entebbe.